share the video as much as possible. video jeso sote kayo ku Facebook kutuseyo soka tiyo mtote guliko olalero mtogo wakabu olalero ebya wali kwa yetugendo kukanga tusoma kore lo tuli mu kitabo cha Genesis chapter 49 from verse 1 to verse 33 kitegeza verse yuna ya anamu omwenda yoro vile vile tugenda jisoma then ne kitabo cha amateke sura 3 musatu okuva kulinyiro lusoko tuwa kulinyiri oluwabili mu omwenda lwerusembayo mu kitabo ekyo eky'amateeka oba Deuteronomy chapter 33 verse 1 to 29 verse chapter ezo zonna tugenda zisoma lwaki tugenda zisoma tuli mu Bible study yes tuli mu Bible study emyaka nge ebiri emabega oba mwaka gumu oba ebiri tugenda kwere ebiri twasomako ku njiri eno njiri nge ebiri oba esatu twasomako ebyandikibwa bino naye enjiri yali ekomyewo lwaki ekomyewo nyine kifu kinasomesaako era abasinga mu kimanyi nti omuntu ntera nnyo okukyogera wano omwoyo omulamu gubeera mu mubiri omulamu omuntu olina omwoyo n'omubiri kati buli kintu kyonna kyokola kati guno gwe mutwe gw'olwaleero gwe tugenda okusomako buli kintu kyonna kyokola oyinza okikola n'ogenda n'olowooza nti ogenze ogenze naye buli kintu kyonna kyokola kiina kye kikugattako buli kintu kyonna kyokola mu bulamu bw'ensi eno decision gy'okola n'okola ekintu kiina kye kikugattako ku mwoyo ate ne mu mubiri ne bw'okikola mu mubiri kiina impact ku mwoyo gwo kubanga omwoyo gwo guli mu mubiri n'omubiri gwo gulinamu omwoyo buli kintu kyonna kyokola kirina kye kikugattako oba kye kikutoolako naye katugende ku kye kikugattako edda nali nkola nnyo waliwo omusomesa eyansomesa history baali bamuyita Master Willis ku wakiso SS abaana ba wakiso SS Mr. Willis bamumanyi yansomesa history senior 2 senior 3 ne senior 4 yansomesa history n'anoga bulungi naye bwe yali atujja mu bwetwali tugenda awo okukola ebigezo tuli mu senior 4 alina engeri gye yatuteekateeka okukola ebigezo n'atugamba bwe bakusaba effects za okujja kwa ba missionaries examina sooka omulage nti byogenda okwogerako bimanyi bw'omala omuwa introduction kati mu introduction yawo ng'ogenda okumuyira mata yenna mugambe mu introduction yawo mugambira nti okujja kwabwe kuyina bye kwaleeta ebirungi n'ebibi kakati kasitomba oba ng'omaliza n'omugamba positively waliwo okujja kwabwe kwaleeta effects ziri negative ne positive but positively bakola kino ne kino notandika omunnyonnyola bye bakola nga biri positive n'omwawo points nga 16 mu dakiika 3 kakati wali ng'omaliriza ezo n'omugamba naye newankubadde ezo weziri naye waliwo ate ziri negative n'omugamba negatively kati n'omuwa chance wano ng'owandiika obutabitabulatabula kubanga bwe bijja n'ojjukira nga bwe bakola ki n'ojjukira biri kiyo bye bakola gunikoze abazungu bakola kikyo kibi batubira minerals batutwalako raw materials byebye bibi kati bw'okola kino ekyokubba raw material wansi notako ate batuzimbira amasomero examina obeera omukoze bubi naye bw'obimwawulira n'asomakawo intro eyo batugamba asobola n'okuwaawo 25 nga tagenze mbirala byona agamba 25 n'agenda ku mulala kubanga omukakasiza nti nno ebintu obitegeera kati nange wano olwaleero bino byonna ndi ku introduction y'ekigambo kye ŋŋenda okubuulira leero olwokuba buli kintu ky'okola mu mwoyo ne mu mubiri kiina kye kikugattako kati mu bye kikugattako mulimu ebiri positive n'ebiri negative twandibadde tugamba nti nekyebikutoolako aa katwogere kyekikugattako ebibi n'ebirungi kati omugumu gy' okweyawulira buli kintu kyonna ky'okola mu bulamu buli kintu kyonna kye wali okoze mu bulamu ng'otegeera n'okola decision yo ng'eva ku mutima gwo n'okikola n'omubiri gwo kiina kye kyayongera ku mwoyo gwo positively or negatively buli ky'okola kiina kye kikwongerako mu bulamu buno n'obugenda okujja ky'ova olaba waliwo bye wakola mu buto
ne wesanga nga bikukutte mu bukulu naye nga byayitawo naye ng'okimanyi kino kyajja lwakuba kiri. Waliwo ekintu ekikukutte, waliwo wakola decision n'oyingira mu bufumbo nga bakugambye munnaye togenda mu bufumbo obwo, kati obufumbo obwo wabutuukamu obuyinamu n'omwana, kati oyagala kukola reverse naye tukyalina reverse kubanga abaana. Kati ebyo kambikomya awo tusooke tugende mu bino, njagadde esooke nkole introduction then awo tugenda okutandikira mu kigambo omutwe gw'obubaka bwalaliro ogugamba bwe guti, buli kintu kyonna ky'okola kirina kye kikwongerako mu mwoyo ne mu mubiri. Ngambye tuli mu kitabo kye olubereberye essuula na mu mwenda, soma chapter yonna erina ennyiriri asatu mwemu gundi asatu musatu, teekako ekyamateeka asatu musatu okuva ku lusooka paka ku lwabiri mwemwenda. Kale katusooke tugende eno tukole otumbewumbe wiiki mu ddakiika then ate bwe tumaliriza tugende mu kigambo kya Katonda. Naye okusooka byonna najja ne mbabira ennaku z'omwezi zaali 12 ne mbagamba bateeseza okwokya amasomero mu State House era ne mbabuulira baani abagenda okugookya baani abakirimu. Eyo video nagikola na ennaku z'omwezi 12 waliwo n'olunaku olulalira lwe nayogerako tugenze tutuuka leero. Joba ayo cha Kakunguru Memorial olwalero kile kikeseza lero bayokeze somero yo nane lisanawo naye ngezako ababadde wa abambulide ku macha abampadde video tebam deporting de oba mulimu omwana yafudde kubanga twasaba mukama tutasa abaana baffe kuluno okutafa mu muliro sadaka ye kikatonde kye kirya abaana mu muliro kye twasoma ko wanuna kibagira mu kyaba levi sura meka muli mu kikatonde kirya abaana nga babookezza bwokya nga saddaaka eweebwa kikatonda. Waliwo ekizimu ekyagala saddaaka z'abaana abato naye nga bayokeddwa bwokebwa. Twabisoma genda mu vidiyo awo enkadde ze tuyiseemu awo ojja bisangayo. Eyo nga tuvuddeyo ya njagala kwebaza mukama ebizimbe bizikawo, ebizimbe bwe bibanga biyidde ng'abaana baffe tebafudde, ebizimbe tusobola obbizaawo bisobola okuzibwawo naye ku luno tuwanagana n'ekyo yekyo kibadde kituttira abaana mu muliro kisaddaaka ekyo kyebawa abaana. Nabagamba vidiyo eyo Janet yagirimu, I mean meeting eyo Janet yagirimu ey'okwokya amasomero. So kati fogwaffe gwa nsi ya mwoyo kulwanagana ne saddaaka eyo obutatuukira mu linnya lya Yesu. Mu Kakunguru ekibuli tewali mwana yafiiriddemu, ne wano ndowooza tewaliwo mwana yafiiriddewo naye ebizimbe byaweddewo. Yes, so atanaba kulaba ku kavidi yako ndowooza nga kulageko wano katono ate tugende mu birala. Kavidi ukekano ogwo muliro gwalwaliro ekiro bagiyita side view Nasaland Primary School esangibwa Kinnawataka Mbuya. Esangibwa Mbuya Kinnawataka bagita side view Nasaland Primary School. Eyo nga nvuddeyo olwaleero njogeddeko, waliwo abantu benjogedde nabo, njogeddeko n'abantu berukungiri mbatumidde nyo abantu b'omu Western Uganda babeerangako wano nga balaba programu zaffe nga batwebaza wano okuyita ku ASTS Mobile Bible and Politics. Twabataasa ku kintu kyabayeekera M23 ne ADF abajjanga ne bakuba olubuubuuto olwo ne nzija ne njogera ekinyusi we kiri ne banywa kutuzzi era abantu b'ebitundu ebyo ebya olwaliro njogedde n'abeeru ku njiri nga bagamba mwana gwe angambye bambuuza ne bambuuza abasajja bambuuziza ekibuuzo omusajja ambuuziza naye mwana gwe sooka otubuulire obuyinza n'amaanyi by'oyogeza wabijjawa naffe tugendeyo tubifuneko naye abasajja bano babi mutuyambe mutununule obuyinza n'amaanyi wabijjawa. Ekyo Petero yakibuuza Yesu namugamba munnange lwaki totwongera kukukkiriza, lwaki totwongera kukukkiriza. Yesu nabagamba mwe bennyini ebintu bye musaba biri mummwe, senga mubeeramu n'okukkiriza okutono kujja kukula kweyongere kasa kubanga kukulanga kulinga akaweke kali akakalo akakaledaali kajja kukula kaveemu omuti omunene.
angambi na yewiru olijja keno ne tukulaba ko abayekera bali batususeeko mujjukira bajanga abayekera ne bajanga awo ne bakuba ne batane bocha nokocha. So olwaliro batwe bazizza mu butongole okuyita ku SPS mu Bible and Politics nabawa ne namba ya saba yekera wa M23 naye abantu abaleba nange mucha ne mucha nokukubira oyo omusajja gundi Kalemera ani kalemera kalemani ne mutano mukubire simu sema ne mubasajja mwe naye anyway echo nacho nchebaliza mukama kuba abantu bolubu buto olwo banywa kutuzi olwo kuba ensonga zaabwe twazo isa wano omulabi wa fatia kumu exposing alilo nina wakabano kadachikanga zizo verako eyo mvuddeyo eggulo naba posting de message ezili mu Buganda Bereavement Fund ogugurupu gwa mayiga gwe yatandise mu Bungereza bwe na posting ba admin ne kigundi kyabwe ne message yabwe na posting ze mukemu kyebakoze bonna ne bacha ne basasaana bwagenze okukyo kuva lwe na posting saa za denga 5 bwatuse kuziba nga ku mukutu kuliko onule message 2 nenga buli omwa kyoziddamu kyebakoze ne batekawo gurupu endala eno batandise ogisansulula ne bagamba bataddewo gurupu endala osasula paundi za 2.5 gye mitwalo 13 egye Uganda paundi ya 2.5 okukuteeka mu gurupu eri naye era nayo mwendi nayo bagambe banaye munonyi wa namba ya simu namba ya simu buli nsi njina mu namba buli nsi nyina ne namba ya Uganda bwagenze okuzibanga ku mukutu ate nga luli message zibadde nyingi kuze kuba meketere ebinyeebwa waliwo omusajja simanyi kyawagulanya atubuulire mmwe nze sinze Solomon Kampala era ebintu byenjogera byange era tovanga wanogamba mbwogenze wakyagulanyi mbuyize ekisense kyagulanyi mbuno yali akauntebe ku byenjogera tali akauntebe ku byenjogera okujjako bwe kubaako ekikusanyusiza ku byenjogedde nga kyo kikukoledde ali akauntebe kubikunyiziza byange kasobola nga nkunyiziza kuba ku plus 974 33 93 96 39 ebikunyiziza byange ebikusanyusiza byakyagulanyi full stop gwe wenna alina kyeyemulugunya jangu wange owulidde bulungi naye ne gurupu empya gye mutaddemuko nayo gyendi kati olwaleero basibye bapostinga abafu abafiiridde e Bungereza mayiga baagenda okuzzayo nabagamba mayiga yakulira obutwa mu ggwanga eryo gundi mwene muwakana naye mujjagenda mukimanya mpola mukye muba mumanya mu gugurupu gwa mwogo mwendi bulungi nnyo n'ogupya nagusasudde dda era mwendi mmwe mugeze muteesezeemu ekintu era namaze dda okusasula paundi zammwe 2.5 temukyalina we muyinza kuyisa gaddiiru gammwe gwe kasajja gwegwe baakugoba dda mu structure za Buganda n'olemeramu gwe sebiki saagala kukuyisa wano ku platform yange baakugoba dda mu structure za Buganda mu diaspora n'olemeramu ngenda kukugobamu anti wagambye naawe tosaaga ezimu ku program ebimu ku byawandiikibwa bye nasooka okufuna nga mbuulira nga ntandika Bible and Politics yali Ezekiel 18 genda oli omuzingo gukujjule mu byenda okalube ekyenyi kuba ne benkusindikamu baakaluba ebyenyi gwe kasajja gwe tugenda kukubagana paka lw'onova mu structure za Buganda teeka waabi nze ndi mujjwa mu Buganda nze nsala yabeetuze nze nzija amawano mu Buganda ngenda kujja amawano mu diaspora ngenda kujja amawano e Bungereza teeka waabi gwe kazeyi gwe bwongende empola bwongende nnyo ne noodles nazo nyizo kuwa noodles gwe teka wali ngenda mpola gwe kazeyi gwe nzo omukono ogumu guli mu Bible omulala guli mu ekitala kati twefumite teka wanda anti walemera mu structure za Buganda we gundi wefude mayiga mu diaspora nja kubanga bwe nkusabira teka wali nali omuzingo ne nkaluba ekyenyi ekyo mukama kye yasooka okungamba nga nzija wa era bw'oba osuubira okuntiisatiisa totawaana ebyo byogamba ngenda kubuuza kyagulanya mpa akatambi
wakamua wakamua inze nabiyogera byinjukira mbimanyi bivunanyizwa kunzi okitegedde bwobo kagala nkubira direct nka kuwe gwe nkubira enamba yango girina nkubira olwaro musibye mu postinga abafugo na abali eyo omu yafa 10 na musanvu omu yafa biki byonna kuba mu grupu mwendi nabagamba mayiga jabba abawo obutwane muwakana kati yamazo bawo obutwa bali eyo batu madde mirambo kati jonna agenda jinza ye Uganda nze wendi jo gwe kasajja gwe nkomaze jo mpuga yagame ne banna mpuga yagame ne banne kana kasajja akasajja kayogera kalinga lady akasajja kata umura buli lunako akasajja kale lady akasajja tekamba kuna iko kakola muri muki akasajja kata umura mande tu mande buli lunako ne kambira ko senga made nyina che nalira akasajja ako nandi kizizayo mpuga chogamba ku bitano bye walya ebitano bye walya byali bya nyoko ebitano bye walya byali bya nyoko walito mnaba kulia bitanebio wanda bakonga nkogerako omanyiwe mirundi jena kusima omanyiwe walioto vise ntunda omanyiwe nagenda nenyingira muticha rumbuye omanyiwe chitegeza okuwa kanya rumbuye nga agambi ntino walia nengamba ntino to walio chimanyi mtiche chimu kubikutevi wandi kwa vyango kuva mu university ya rumbuye okubanga tananta okimanyi ntino nze nakuwana nga rumbuye akogerako ne mukulia nesu ne mugamba ticha omusajja akoze bwati nangamba gochari mwana mutonze ndi professor ne mugamba kachinange nkuze walito ndaba bikola wanda bakonga bia bitano byali bya nyoko kati no ulile chiri wampuga na yema nange mwe nemwe banete mumanyi chiche temumanyi chiche chemuli twaronda Joyce bagala na agenda bwe batuuka mu parliament buli omune yetiba munne yene mpuga buli omune yetiba munne okukakana nga baguza makaku ntebe road nga batandisa okujoga ata abali ababiri ate bichi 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 ibi gundi ibi gundi nabiba bulira na bagamba his excellency wa ha excellency Zedriga Nancha luwaji sebarua anti mpuga ayumirizidwa agobedwa ayumirizidwa pressure za kuba Joyce Bagala nazwa mu lubuto lwa mpuga ebyo bintu nabyogera ngambi kakasa kati ne basalawo ne bakola akakwalizo myawo to fight back kati ntwa lomukisa guno bategeza problem ziri wakati wa wakati wa wakati wa mpuga ne Joyce Bagala. Joyce Bagala akaba Joyce Bagala akaba agamba mbuno aita mpuga nawe nache wange toja mbumu nange sale biyungu nange nkakasenti cho uli wange koyo kusubira nti ngade obojja wange nga mpuga mgamba nende nawe abana banupo bajja tukube bifananyi na mugamba batukube bifananyi ah bwo bwo bogere tutali bana bato chogamba nze na mugamba nida abana banupo bali yao beta natala abana bakuliko kachi gwe bani gagana Joyce Bagala natandika okumpa information jemba wa kakati mpuga yategedde nti Joyce Bagala ya tuwa information era simanyi nti naddamu okufuna information yeve wa mpuga kyankoze bubi nnyo nga akitegedde nti Joyce Bagala yampa information kati bali eyo beetwala Joyce Bagala mpuga agamba oyo omukazi oyo mukazi mubi nnyo yanzijako ebintu nagenda biwakanda oyo Joyce Bagala okutuula awo yali effort y'abaana ba nuupu Joyce Bagala tasobola tuvaamu mpaka ng'atuvuddemu kakati nari eyo bibuza amajaketi na majambi ya bibuza yaragawa mpuga bibuza na yenno munange bibuza yaragawa mukwano owe kitibwa ebulangiti ne suka bibuza teri yajafuna mirembe nga tetulina mirembe kakati mpuga gamba bane ekyo kyasinze okunuma mpuga yategedde ati anti Joyce Bagala unako ejulo okunzita simanyi oba omuntu aliddamu okuwulira akantu konna akafa ku mpuga bannaye Joyce yalina n'agamba nebe banyima kaadi nze nfa n'empuuga kati nno mujja kakasa n'olubuto lwavaamu temufunye mwana ate temugenda zaala kati bikomaawo mwawukane nga baabigo mutulya amuolukwe mujja kakasa kati oba sidamu kufuna message eva gundi wa mpuga ndekeyo
Juisi baga la jajimba. Niyo na iwa mamvu deyo. Kali katugende mukabano wa nida chikanga tano. Bana Uganda naba warninga kukabano. Nema gamba bana Uganda. Mweso nyi wakabano. Mweso nyi webintu ya kabano. Che ngamba. Muve mu business zawe. Temunda muku bawa gira. Mwale kibu alabasaji ya tebama ni kukula teba ina magezi. Na warninga bana abavubuka abavuga pichi pichi za aloni. Nema gamba muve mu pichi za aloni. Njagalo uza abana bonna abavuga loni. Abana abavuga loni kubana chukumi. Abana chinana mumusanvu batibwa. Chendanga mubatano batibwa. Tosobola kuvuga pipichi ya loni nojimala yo. No sigalango limuramu. Ababano base tinga sente ze za feza government ze bakozesa. Kuba bote basobola kukola tebaka karukana, tebalina magezi, tebalina badira sente za fezo mu government ze baba wa ne bajja ne bakola ne bakola ebye bigundi gundi ebye bigaba loni ne badira sente za fe olona yo loni bo missinga muno tasasula nga bwe baagala bayine ebi group ebikukwata nga bili connected ku police ya traffic ne police ya bulijjo boba obo oli mu Kampala ovuga nga namba plate yo nga bakukwata mtu omisinze okukola ki okusasula. Era bwoba osasula oteeka mu amagoba bwoba osinga mu sente zaabwe z'olina okusasula bo tebaba nnyonnyola olina okusasula amagoba naye bw'ogisasula neggwayo eba ebulayo emyezi etaano nga bakukuba ennyondo kubanga bakwetoola baba bamanyi buli kimu ekikukwatako nga bakukuba ennyondo nga pipiki bagizaayo bali connected ne police ne URA bali mu URA akabano nakabagamba kalina emirandira mu gavumenti mu buli kitomo mu bitongole byabwe kati nga pipiki nga bagenda mu URA nga bagifunira number plate endala osanga pipiki nga nkadde naye nga eriko number plate mpya osanga pipiki nga nkadde nga number plate mpya number plate yayo eyali eriko waliwo eyali agivuga loni ne bamukta ne batekako number plate endala ne bagigabira omuntu omulala abavubuka baffe bali mu kufa olwa loni pipiki za loni nabawoninga ku bintu ebyo nembagaba bannange muve ku basajja abo ife tubabeezaawo juzi wiiki nga bbiri emabega twasoma ku kuziba enzizi abasajja baziba enzizi ne baziba n'akaga akayita wakati mu kibuga ne bagamba omulabe tajja kunywa ku mazzi gaffe nkugambye buli muntu abaamalayo loni bamutta era pikipiki nakugamba ebigambo ebyange si byankomeredde buli kyenjogera genda okinoonyereze bw'osanga si kituufu oluwaddembe ku Friday tubeera wano n'amasimu oluwaddembe okugera ekintu kyonna ky'oyagala ate oyinza n'okunkubira essimu n'ongamba pasita kino ne kino kino wano ne wano ne wano waliimba nabawoninga ku kuwasa n'okufumbirwa abanyarwanda ne mbagamba temukikola temukikola mukomaawo bworo osobola n'okubona n'okunoba n'ove ew'omu bano noba oveeyo oba mugobe bw'aba mukazi w'omugobe bw'aba bbaawo n'obagenda mwesonyiwa abanyarwanda ne mugaana okusinziira mu kabano bayina enkola omubano omukazi afumbirwa omusajja ng'amaze okakasa nti omunnayuganda ono gwagenda ofumbirwa ayinamu akantu oyinamu ettaka oyinamu ku busente oyinayo ennyumba oyinayo ebyobugagga ajja n'akufumbirwa bwe muzaalayo omwana oba abaana akabano kamugira ne bamu persuadinga omusajja akuwasa oba omukazi mugattibwe bw'aba mukazi babano banne bamukakasa ne bamusondera ne ssente ne bakulaga omukwano omungi nnyo ne bakukaka ne bakupersuadinga mugattibwe empeta oba okumuwa owa bw'aba musiraamu kati nga kye baagala ensi yonna ekakasa nti ono ye mukyala w'omutongole ne bwabanga mukazi aleete sente zonna ezitagaanika ne bakola embaga ey'amaanyi ennyo ng'alaga akwagala nnyo ng'omaze muzaalamu mwana oba abaana bw'akulaga omukwano mungi nnyo n'akulaga nti era abantu be esengawe muzukulu wa kojja wa baba we ataddemu obukadde asatu mugattibwe olwo ng'oli mu lugendo lwo olw'okufa nti kubanga bakizuula nti Uganda oba Abaganda oba Bannayuganda bakola ki nti basaasira nnyo omuntu aba asigazza abaana
ngomu kubafu dobo musajja obo mukazi kati bamugira bwaba mukazi ayingizo ngomukazi yemunyarwanda ngomusajja munna Uganda bakuyingiza mu kyo kugatibwa waita we myeze 2 3 nga mumazo kugatibwa musajja nafa omukazi nasigaza abana n'empeta ako ke kabano zino fayiro ziri mu banyarwanda ziri mu kalano byebyo bye batutambulizamu tuwereddwa omukisa okubimanya tubibabuulira mukirabira ddala abaana abafa ku boda boda nenenca waliwo agenda okukera okujjayo boda boda eyaloni mulabye abantu abafa immediately embaga oluggwa ngo omusajja afa ngomanya omukazi mu bano obanga omukazi afa ngomanya omusajja mu bano ogwange gwakubabuulira ogwamwe gwakubikola ogwange gwakubinoonya nyingire mu bisenge by'amakolero ga waka mbijeyo mbireete ogwamwe gwakuimplementing ebyo byembagambye gwe muwulira nga bibawe nga byamazima nga bikuwa eddembe bikole bwogaana nze mba nkunaabye ebyo bye bakulimbalimba neye kasitola b'omubano nga yeeyongedde okulaga nti akwagala nga muli mu maka ng'omanya entaana ekuyita ng'omanya oli mu magombe kasitola nga akupaswedinga embaga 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 n'agamba ago nabo tateekamu maama wababa wakojja wasenga atuwadde keeki ya bukadde butaano gundi atuwadde emmotoka balina abasumba ababagatta nga bakimanyi abasumba n'abanaddiini ababagatta nga bakimanyi ne bw'oba oyina empeta akuteekako empeta ey'omuntu omulala baina arasumba waliwo arasumba abagatta omuntu omwe emirundi ena n'abakazi ab'enjawulo bo kye baagala kusigaza mpeta asigaze n'ebyobugagga byo ekirala omugano bw'aba agenda okukutta asooka n'apulipeyalinga abaana be era abaana tebakusalwa making sure nti akukyaya abaana omukazi bw'aba ye mubano abaana baba kusaidiya mukazi omusajja bw'abaye mu bano abaana baba kusaidiya musajja era abapulipeyalingira ebbanga abaana ne bakuggyako omutima nga ne bwofa tebibaluma byebyo mpuuga yagambye singa abadde alina ekyange kye yalya mpuuga ekyange wakirya jatunda kandi akasajja kalekana buli lunaku furaide mande tu furaide mande tu manda akasajja tekawumulako kakola mirimu ki mwanyima emirimu gyamwe Uganda nensonyiwa nze manyi byenkola wano akasajja tekalwala tekafiisa anyway tugeze mukumbawumba wiiki tugende mu kigambo kya Katonda wiiki tugenda kugiwumbira wumbira eddakiika ntono nnyo olunaku lwali lwa Sunday lwe twasoma ku mutwe gw'obubaka ogwali gugamba okuzuula n'okumanya ebiro kintu kiba kya bulabe nnyo obutamanya biro by'olimu bw'omanya ebiro omanya ekyokkola twasoma mu kitabo kya First Chronicles eby'omu mirembe ekisooka eby'omu mirembe gya bassekabaka ekisooka essuula 12 twasoma essuula yonna Bayibuli ennyonnyola abantu ttiimu eyayimirira ne Dawudi mu biro bye ne bajja nga beepositioninga gurupu ez'enjawulo Bayibuli ezitematema awo abaakola emirimu egy'enjawulo mwalimu ababutida mwalimu ab'enso nga bo batambula n'enso ne bakusaawo obulenge waaliwo ab'emisekuzo Bayibuli egamba waliwo abaali bamanyi targeti nga tebakwasa miisi Dawudi bwe yali abaaniriza nga bamwegattako yabagamba bwe muba muze mu mirembe ekitiibwa kiddire Mukama naye bwe muba muze kunkwenya kwenyanga nga muze mutuuke mu paalamenti mwefumbize mwewase mundyemu olukwe bannange Katonda wa bajjajjaffe abasaliranga omusango ogw'ensonga obufumbo bwamwene butayimirira Dawudi yakyogera naye waliwo abasajja n'abakazi abayimirira ne Dawudi ne batambula ne Dawudi ebbanga eryo lyonna nga bwe banyweza ekintu kyabwe nga bwe bakakasa Isirayiri nti bo bajja kusobola okukikola olwaliwo his excellence atuuse mu UK yali wakutuuka some days back naye tiyasobola kutuuka waliwo bingi nnyo ebibaddewo ebiri emabega w'emizindaalo naye fainali atuuse atuuse ng'atuuse atuuse ku kyobumanya atuuse ekibiina kya leba
kati chechiri mu buyinza luli kibadde mu opposition kati omukolo gwali badde ngo ogwokulayira oba ogwokucelebrating okuwangula akalulu kaabako ngabula banga Museveni nga atubya akalulu ayita abantu be okulayira n'ayita ba president so okujobera uko kulayira kwe kati baba aleba bayise president omulonde owe Uganda yababerawo ne lwakuba boba bicelebratinga mu bibiina byabwe era bagenda kubeera ku kitebe kya Labour mu kibuga Liverpool. So ebirala sijja byogerako bingi naye ekikulu nti atuuseeyo resistance ebaddewo nga nnene nnyo lwakuba boba badde resistant ate nga yali defiant era amaliriza n'ayingira UK atuuse era buli kimu kitambula bulungi ebisigadde bwe naba nfunye consent kukyo I will air them out. Kuba bingi nye bile marega webi sengi vya makuleto gawaka. Na ye simanyi ya kumala kuno nyako. Kuba ngwa mu ofisi ya kuna libo wajiswa wa mfumbiro. Kamuli inde ibu anama roo kubi megulako. Wabu anazi kiliza. Nganyungazi jambi yu wawu. Na umanyi. Chibi nyoku vila munupu ngoli we nare. Kati munupu ngeenda yu mpola simanyi vya yu webibida. Ndi wa enare mu mbatia. Ni hili mwenare mu temuli mwafuga baitha we. Nzendi we nare mu atafugi wa structure ze nare mu. Buri mtu yenda mwenare mu mbomu se kuzonga we njagala kabe Museveni bogwe batia. Ne munange abantu banupo obutukuvu n'obutuukirivu buli eri ogenda osoba bina tokirizibwa kuba na musekuzo mu ngalo ebyo byenjagaza NRM bo omuntu omusekuzo nekasenika Museveni nenkatwaliramu okitegedde kati ebya nupu zammwe kambirinde bwe bananzikiriza bwe batanzikiriza njakuseereramu NRM kati eriyo abagenda okatemayo towulira omwana we NRM ati mwe mulyawo mumuwuliriza mumugoberera bino bijja balemu okutegeera tobigendamu. Wama ulira Dawudi ya nonya abasajja ne batandika okuteekateeka ekintu. Dawudi ya inaba futu soja bwosoma wano Bible kakasa. Dawudi ya inaba futu soja abamunga baboda boda abalaba dusa bigere abalaba trafiki abalaba linya ku motoka waguru abalaba bakola biki abalaba soka yeri team adversity team abalaba kwigamba nga Dawudi ali well organized. Waliwo abantu abayambalwa omwoyo gwa Dawudi mu mulembe guno. Bwosome ekitabu kye by'omu mirembe sura 12 n'okisoma bulungi ojja kulaba nga gurupu zonna Dawudi ze yali alina wali waziina mu Uganda era yamaze dde okkakasa ensi yonna nti yooyo n'ekibiina kya Labour ye gwe kyayise. Aba PPF mwe ate mmwe nga mbasaasidde nga mukyalina olugendo. Kwolwo nga tusoma ku biro bwe twava mu First Chronicles 12 twagendako mu First Kings chapter 17 from verse 1 to verse 17 wano waliwo omusajja yamanyi ebiro gwe bayita Elijah. Eliya yayina ebiro ebyokubeera ku kagga wali mukasaka n'abeerawo n'ali awo n'anywawo naye yawulira eddoboozi lya Mukama erimugamba kati va wano ogende ewalala wenkuteekeddeteekedde. Elijah n'agenda. Ebiseera ebisinga tetumanya biro. Buli lw'otamanya biro wabawo ebintu ebikyuka ng'ebiro bikyuse nawe olina okukyuka. Bw'oba wali osuubira enkuba n'osiga naye biba bituuka wakati kakyawo bikyetaaga enkuba n'olaba ng'enkuba eweddeyo oteekwa okukimanya nti enkuba eweddeyo n'otandika okusala amagezi ag'okufukirira kubanga ebiro bikyuse ebiro bwe bikyukakyuka awo lw'ojja okusobola okufunamu ebyo by'olina okukola mu biro ebyo. Bw'oneesiba ku ekyo enkuba ne yeesiba nga te n'olinda enkuba n'otafukirira muganda wange togenda kukungulayo kintu n'eki. So tuteekwa okuba nga tumanya ebiro ebyo bye twasoma ku lunaku olw'essande naye osoma ebyandiikibwa ebyo Mukama ajja kuwa omukisa oyongera obitegeera. Olunaku olwaddako twasoma ku embeera za struggle mu Uganda nga bwe ziri. Embeera ya struggle mu Uganda kwolwo twasoma emitendera struggle gy'etambuddemu nga bwe kyali ku Dawudi. Nkugambye bw'otunuulira His Excellency Kyagulanyi olabira ddala Dawudi awedde emirimu. Dawudi yafukibwako amafuta agaasooka mu nyumba ya kitaawe. Dawudi n'addamu n'afukibwako amafuta mu kika kye kya Yuda. Dawudi n'addamu n'afukibwako amafuta ag'okusatu aga Isirayiri yonna n'atandika okufuga Isirayiri. Ogenda okulaba His Excellency bw'atyo bw'azaatambula olugendo lwe bwe lutambula yasooka kubeera wa Kyaddondo yokka nyumba ye yokka Kyaddondo awo naye nga promising okweyongerayo
tuwa tuli yao ni tumulengira mwaruwa tuwa tuli yao ni tuwa suka ni tumulengira wakawo eru kunjiri ni tumulengira kawe jinja ni tumulengira ko eru jiri kufu numusaji ya alivange buatu uka mwaruwa na tuka kasiza delanti kati wa Uganda yu mnakati ni mamufuka kama futa kuru na asajia kula ni wankubade garugari gachi boko kuru ni mamuru uchinga kati na janga alinya kati uwalira mawanga gamuchazanga presidenti asiga dika mafuta agomurundi ogusembayo ago agamuliku omurundi ogusembayo okufuga Isiraeli ebibyo andikiwa twasoma okusoka nga bamufuka kamba afuta mu nyumba ya kitawe Samuel ekisoka 16 Samuel ekyokubiri esura 2 Samuel ekyokubiri esura 5 amafuta ga mirundi esatu nabera kabaka wa Isiraeli twayitutemye mitendera n'olugendo lw'ebyobufuzi mu Uganda kusaidia change nga bituze kutambula twa unakuranda ko rwo kusatu twali kubutemu ne nokubonya abonyeze bw'okuli mu Uganda lwaki banna Uganda babona babonyebonyi nnyo basibiddwa babiddwa ke byabwe amasomero gaabwe geegajja abaana abaffe be batemulwa biki biki why kubanga government si yaffe abali mu government baagala kirala naffe twagala kirala ate bwe bakola bye twagala tebajja kubeerawo kyovula babakola bitunyigiriza wano Yesu yakigamba abayigirizwa mu kitabo kya John chapter 15 n'agamba muli munsi naye temuli bansi era kyemuva mulabange ensi tebaagala singa mubadde bansi ensi yandibaagadde kuba ensi eyagala ekyayo gavumenti ya rabbi tuli mu gavumenti ya Museveni naye abanyarwanda batufuga tuli mu gavumenti y'abanyarwanda naye nga tetuli banyarwanda kyovula baffe tubonaabona kyovula ba mu gavumenti ya Museveni eprotectinga mubbi gavumenti ya Museveni eprotectinga mumenyi w'amateeka kubanga ye yennyini mumenyi w'amateeka amafuta agakulukuta nga gava ku ye nga gakkirira ga bumenyi bw'amateeka kati buli lw'oyimirira mu kkubo ly'okulwanyisa obumenyi bw'amateeka obeera mulabe we buli muntu gw'olaba mu institutions za Museveni mumenyi w'amateeka era abatali bamenyi b'amateeka gavumenti ya Museveni yabalema bakoko bakulu yadduka ali mu diaspora eyo bw'akunyumiza yalabayo Matembe ya resigninga Jennifer Musisi ya resigninga why kubanga bosi bamenyi b'amateeka semwogerere ya resigninga n'akiddukamu buli gw'olabanga aline Museveni emyaka n'emyaka nga batambula mu maje mu polisi mu balamuzi mu baki bonna bamenyi b'amateeka bonna bamenyi b'amateeka abatali bamenyi b'amateeka baafa ne bannaddiini be mulaba ab'amaanyi mu rijimu ya Museveni bamenyi b'amateeka bali olyomi bannanfuusi batudde bateesa ku mwanyi naye nga amasomero g'obukatoliki n'obuprotestanti gaweddewo naye bali mu kuteesa mwanyi emwanyi naye ku bo tekuli amanyina bwe basimba mwanyi ku bo tekuli ayina musiri gwa mwanyi naye bali ne Museveni bateeseza mwanyi zaffe bonna babbi Yesu kyeyava agamba abayigirizwa bababonyabonya lwakuba tebali si bammwe kati kiki tulina okukola kwe kukola ekyaffe tubeere mu kyaffe tubikolere ku nsonga zaffe olunaku olwaddako twali mu kitabo obusika Uganda busika bwaffe Uganda kisuubizo kyaffe era busika bwaffe twali mu Romans chapter 4 from verse 16 to 24 wano Bible yali etulaga obusika okuviira ddala bwe bwatuteekebwako okuviira ddala ku bajjajjaffe nga twasoma mu Romans chapter 4 16 to 24 twasoma mu Genesis 17 twasoma mu Genesis 15 Genesis 15 wano mukama wano Ibrahimu aine ebintu bye naye awulira bigenda kusikibwa omugwira agamba Katonda boboli mukwano gwange nkolera ku kintu kimu ebyobusika byange tebitwalibwa omunyarwanda Katonda namugamba Yesu ngenda kuwa omwana niwankubadde obudde bwali bumuyiseeko mu Romans Bible egamba Ibrahimu ng'aweza emyaka 10 ali mu 10 leta nazala naye ali mu kisuubizo eky'okuzaala omwana atwala ebyobusika bwe Bible egamba Ibrahimu n'atanafuwa niwankubadde omubiri gwe gwali gwafa omubiri gwe gwali gwafa bwe tugamba omubiri okufa tetugamba omubiri okufa wabula tugamba omubiri gwe okufa ne bannange
kyemmanyi mutegedde Ibrahim nga takyali mu mbeera za kubeera omusajja gumidde. Bayibuli egamba ng'omubiri gwe gwogera kirala naye n'atanafuwa mu kukkiriza, olunaku lwakya lumu Ibrahim omubiri gwe neguzuukira. Omubiri gwa Ibrahim neguzuukira, Ibrahim n'atuuka ku kisuubizo. Naye ate si ye kasi ye yali afudde. Bayibuli egamba n'olubuto lwa Saala lwali lwava ne luvunda. Olubuto lwa Saala lwali terukyasobola. Olubuto lwa Saala lwali lwayiikayiika lwaggwawo, ng'amabeere ga Saala gaggwawo. Naye byonna Bayibuli egamba tebanafuwa mu kukkiriza. Olunaku lwakya lumu ne bazaala omwana ow'ekisuubizo. Omwana ow'ekisuubizo y'atwala obusika. Ha, ate neyo enjiri nayo ndala njagira ente eyo enjiri. Baapalapalanya ne bafunayo omwana omulala awo. Naye si ye yali ow'ekisuubizo. Omwana gwe baapalapalanya omuleeta si ye yali ekisuubizo kya Uganda. Okugiyita Uganda n'abantu baamu okubayita Abannayuganda, ekyo ky'ekisuubizo kya Uganda. Abanyarwanda ne bwe munajja ne mwefuula Abayisimayiri, ne mwefuula abaana abaawaka, Isimayiri si ye musika, si ye mwana ow'ekisuubizo ekya owa Ibrahim. Era bayira we Mukama yagamba Ibrahim oyo mukazi mugobe n'omwana we bagende. Saala ye yasooka okwetiginya n'agamba banviireko Ibrahim nedda kamalo buuza Mukama. Nagende wa Mukama namugamba naye omukazi ayomba, Saala ayomba ati namugamba mugobe. Saala mutuufu, omukazi mugobe n'omwana. Kale bw'obanga oyagala okubawa omukisa, njabbawa omukisa ewaabwe e Rwanda, njaguba weereeri ewaabwe, aviire Saala. Katonda yennyini n'ayingira mu kwawula Ibrahim ne mukazi w'oli Kadama ne Isimayiri, namugamba kale agende omukisa ngumuweereeri ebusukka kkubo. So omwana ow'ekisuubizo munnayuganda, mu kisuubizo kya Uganda, y'ensonga lwaki ffe bwe twakimanya totuwulirangako nga tukayanira Rwanda, totuwulirangako nga tukayanira Rwanda, kuba ekisuubizo ekyaffe tukimanyi kiri Uganda. So kati bye tukola tubimanyi. Eyo enjiri tujja gireeta wakati w'ekisuubizo Isimayiri ne Isaaka, nawo tujja gendawo Mukama bw'ali baatuwadde ekisa okubisoma. Eyo nga tuvuddeyo nkugambye twasomye mu Romans chapter 4 verse 16 to 24 awe wali Ibrahim ng'amaze okufa omubiri ne Saala ng'afudde olubuto. Ne tugenda mu kisuubizo ekya Genesis 15 from verse 1 ojja bisangawo awe bya Eliezer nani nani, then osangewo ne mu Genesis 17 twagendayo nga Mukama amugamba n'erinnya ndikyusiza kakati tojja kuyitibwa bw'oti, tojja yitibwa bw'oti, ne Saala itajja yitibwa bw'ati, tajja yitibwa bw'ati, tojja kuyitibwa Saala. Bwe twavaawo twagenda ne tusoma ku lwokuna, bw'oba owulira tuyagala tukwogereko ebibi tubikola. Bwe munaakola ebibi tujja byogerako, mpuuga gwabba ssente z'Abannayuganda, wawuuta supu w'Abannansi mu katale. Bw'otyagala tukwogereko kubba supu w'Abannansi mu katale, mukomyewo. Mukomyewo kikuve ku mutima. Ne bwe tunaayogerako buli babujulize nti empuuga yali awuusa supu w'Abannansi mu katale yamufumba namukomyawo. Mpuuga lwaki totunda ku bintu byo n'okomyawo ebitaano by'abantu? Ne tukwesonyiwa. Kati oli mulwadde, tetukuvaako, pressure zikukuba enkya n'eggulu, oyagala kugulawo kibiina kiganye, oyita abantu tebajja, ebintu oyongera kuswala, twakubuulira, beera mujulizi mu musango guno, tukube paalamenti, tukube ababbi b'omu paalamenti, n'obabuutikira, ne mugamba mugenda kulwana. Ssebo Joyce Baagala yagamba bw'ati, kakati tusooke tuyimirize Museveni, tusooke tubee omwana ono Bobi Wine alabika ayagala kutumanyira, ye Museveni tunamuddira 2026. Ekyo olwakiwulira omusekuzo ku mutwe gwa Joyce Baagala, kati olwaliro bibuuza. Joyce Baagala bw'oba owuliranga ddala bibuuza ebya ddala. Kapere omumanyi? Kapere yagamba naye nze bannange njagala abakyala. Kubira Kapere essimu, ayagala omukyala omulala. Joyce Baagala, omusajja mpuuga yasuddewo ttaweru, alina ebizibu ebimumala, mwesonyiwe, ojja gende wa Kapere olimba. Kapere ye musajja akyavuddeyo mu lwatu n'agamba nze njagala abakyala, ky'ovula bagwabaawo omukyala ali mu bwetaavu, mulagirira Kapere mpaka Kapere lwali kimenyawo. So kwolwo twasoma mu Genesis chapter 17 again, twasoma mu
Joshua chapter 24. Joshua chapter 24, twagenda yo kubanga Joshua yayogera ebyali mu lunyiriri lwa Ibrahim. Ibrahim tera ne Nakoli. Nakoli yitata wa tera, tera yitata wa Ibrahim. Ngabayi nari katonda. Then, netugenda nemu Joshua chapter 2. Ewo mukazi omwenzi Lakabu. Omwenzi omu Yeriko. Yachuka na yamba ku Israeli. Nechimubaliru okubeera okukkiriza. Ebikolwa bye nebisigala wuna ye. Ngayogerwako erije yava. Na ye nebirungi. Byakoledde Israeli ne katonda wa Israeli. Onaku olwokutaano twasoma ku bakabaka bannaddiini ne bannayuganda nga buli omu alina omusango oludone eddakiika bannange samu kadakiika nga Bayibuli egamba mu kitabo kya Hosea chapter 5 from verse 1 to verse 15, enjiri ya sigala yeyo, tetuajimalayo. Netu wali tusoma, nga Bible gamba, nti mwe banadini, na mwe bakabaka muulire mutegama tu, na mwe abayisirayiri mwena, bino vye mukoze, jene nsonga je mukoze mumaso gange, eba vili deko, obulaga javubu mazewe guanga naba, ntu nebatibwa. So, enjiri ujajisanga yo, tuajisoma weekend of Friday, kusata deguro, twabadde mu kitabo kya Samuel ekisooka esura 2 wano twabadde tusoma kukola obulungi ne wankubadde oli mu mulembe ogwayononeka omulembe ogwafa ogwaggwawo nga Museveni bwayononye ogenda ne weewuunya omwana ajja n'ayogera ku ebintu byonna Masaba bye baamukubira emiggo talina muntu gwe yawemula Masaba ne bamukwata ne bamusiba olw'okuba ayogera ebintu by'eggwanga mu Uganda naye waliwo simanyi bugi simanyi gulooli ya bugi aliya waina maguru gamulinge emitego gye nkwale so ye fuli de dala no wakabi yenna sanye atambula ne kumikutu government temuina ko kizibu neki ebyo Museveni yayagala okuto mulembe gwaffe kubanga ye Museveni ayagala tufire mu mulembe guno yeri ebimukolera nedda ife tuli ba Samwiri ne wankubadde tuli mu mulembo ogwo gwabatabani ba Eli ogwononesa ogufudde omubbi omukunami ogukoze etya wate ko kubayo ba Samwiri abakulira mu lujjolwo naye ne bavaamu nga bo balinensa kugambye ali awo aina amaguru amabi naye mukwekoza kena yetu muzatunuza nonne ebyabalungi ate buwaze banono nabamuwanyi muwane kimuwana kena aina katoka linga kensusuti mburu wakabi Museveni ayagala atukire mu mulembo ogwo nkugambye gendo laba amaguru ge abachukuyu be balina agamba oba abachukuyu babamenya amaguru nga bato buli muchukuyu ye nayimirira bwati amaguru gonna gaddyo gonna gali beegati so njagala okubuulira omulembe guno nti mmwe ne wankubadde muli mu lujja lwa Eri nga we mukulidde temukkiriza okukula nga batabani ba Eri oba bawala ba Eri mukule nga Samwiri ke kati k'ekibiri kyakasigalawo aka okutaasa Isirayiri era senga Samwiri teyakulira mu lujja olwo senga teyaterera Isirayiri Isirayiri yali waakugwawo naye olwa Samwiri yasigalayo Bayibuli egamba genda osome bulungi ekitabo ekyo ojja kulaba omulimu omulungi Samwiri gwe yakola n'aleeta ne transition ya okujja obuyinza mu bakabona ba priests n'aziteeka mu mikono gya bakabaka naye ng'omulembe gwali guweddeyo ne wasigalayo Samwiri ogwo mukama bawo omukisa gwe bubaka gwe twasomye eggulo egundi ewiiki yonna bwetyo bwetambudde ebadde nsava nnyo mu kigambo kya Katonda njagala nnyo nga buli kye tubuuliddeko obeera okimanyi ng'osobola ogenda n'okibuulira awalala ebyawandiikibwa tuleme byerabira waliwo omuntu akubira pasta wayogera ku kyawandiike wakoze pasta wagambe ekyawandiikibwa kino kitya waliwo ekyawandiikibwa kye wayogerako awo pasta n'ogamba mbuno gundi Samwiri oba kirimu oba kiri eno mu Matayo Samwiri ali mu Matayo kakasa so kyekyo kirungi ky'okuwandiika ne tumanya bye tuba twogedde kati tugenze mu kigambo katusabe Katonda wa fe, Katonda wa Ibrahimu, Katonda wa Isaac, Katonda wa Yakobo, tukabaze olona kwa Yerumu kama.
tuze wano mu kigambo kya kitukuvu tusaba ko tusomesa otuyigirize ebigambo bino mukama bitujje ku level bitutekere ku level endala kubanga omwoyo gwaffe guyayana okuwulira n'okumanya n'okutegeera nagwo gube mulamu ng'omubiri gwe guli omulamu nkusaba ojja osomesa oyigirize nange oluvannyuma lw'okubuulira abalala ndemu okubatasaanira mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda nze benatusabye abantu bona ne bagamba nti nno amiina kati nziza eyo gye twatandikidde gye nasimbye akati nga nkugamba nti buli kintu kyonna kyokola ne bw'okikola mu mubiri kisobola okuaffectinga omwoyo omwoyo wasobola okubeera affected olw'ekintu kye wakola mu mubiri omubiri gulina obusobozi obuzikiriza omwoyo kubanga omubiri ye keesi gye bataddemu omwoyo senga ekimese kijja nekirumaaluma keesi nga mu keesi wateekamu engoye kiyingira nekigenda nekirumaaluma engoye ogenda okutuuka ng'engoye zonna baazirumaaluma nyinawe nabanyumiza olumu nti nze nayagala nnyo nayagalanga nnyo okukula kuba nayagala nnyo okuwasa naye ngenza otuuka okuwasa nga ndi byange kyokka ndi mufumbo ndi byange omukazi ali bibye bannaaye ennaku eri mu nsi kati ne ntandika okusiibanga mu mpale empanvu nsobole okukula bwe twavanga ku chachi nga mama yatuuka ekiseera nangamba nga nze seeterekera ngoye zange eyo empale empanvu ate ng'olina meka bbiri oba emu nga nze olutuuka nga mama ngamba jjamu empale eyo gimpi ng'agitwala ng'agiteeka mu kisenge mu keesi ze neme kusiiba mu mpale empanvu mbunyongere okukimanya nti ndi muto nga te nze nnali mpulira nkuze kati mu keesi omwo baateekangamu kata nnyenje ennyenje zireme okuluma engoye naye era ebimese byayingiranga lumu agenda okugyayo empale yange ng'emmese zaagirumye kati nga nange alina okunyinyonyola lwaki emmese zaalumye keesi lwaki zaalumye engoye zange lwaki zaalumye empale yange naye nga yekyeyali antaasa mbunno sikula nga bwenkula zinna mbujagala kubeera ne mukama kati wamawulira nkijja ku kiri nti omubiri ye keesi mwe bakwese kiri ekyebbeeyi kati bw'ogayalirira obutalabirira mubiri guno emmese eyinza okuyingira n'eruma kiri ekiri munda kati buli kintu kyokola mu mubiri make nga sure nti osooka n'okibala olumu nababuulyako ne mbaga nti omuntu alina omubiri alina omwoyo ayina n'emmeeme emmeeme ye center of decision nga waliwo debate wakati w'omubiri n'omwoyo emmeeme yeyingira waawo n'odisidinga naye byonna biba mu kusalawo okwo emmeeme ye center of decision n'osalawo okudda ku saidi y'omwoyo oba ey'omubiri emmeeme n'omwoyo olumu tubyogerako ng'ekimu naye nedda emmeeme oyinza okubeera ne debate kyova era ngaomuntu agamba omutima ogumuno ngugamba omutima omwalo ngugamba omutima ogumuno ngugamba omutima omubiri kati debate ebeeraawo kati center of decision y'emmeeme eyo enkulu ng'eyo awali okusalawo ngu eno oba eno kati wulira buli kintu kyonna kyokola kisobola okuaffectinga byombi bw'oba togenderedde naye weewalanga nnyo okubeera affected negatively kuba bwe kiba kirungi kikwongerako bwe kiba kibi era kikwongerako ekibi kati katugende mu kigambo kya Katonda eyo yeyabadde puliyambo ya ekyo kye ŋŋenda okusomesaako leero biibino byakolebwa mu mubiri ne mu mwoyo tusoose ne taata wa Isirayiri ow'omubiri bw'osoma bulungi bayibuli Isirayiri yabeera ne bataata babiri ensi gye bayita Isirayiri oba abaana ba Isirayiri baava mu taata ow'omubiri gwe bayita Yakobo kubanga bali abalala bajjajja baabwe Ibulayimu ne Isaaka bajjajja baabwe kitaabwe ye Yakobo Yakobo yakyusibwa erinnya luli lwe yalwana ne Katonda alyoka amukutula ebbunwe n'amugamba kati kyali Yakobo gwe Isirayiri kati azaala abaana n'avaamu ebika bya Isirayiri 12 n'abeera taata ow'omubiri eyazaala abaana abatambula ngafa ndi Katongole bwe yanzaala nga taata bwe yakuzaala kati oyo taata wa Isirayiri ow'omubiri bwe bagenda mu buwambe mu Misiri mu kuvaayo baazaalibwa taata ow'omwoyo ye Musa Musa n'abeera taata waabwe ow'omwoyo kati Musa bw'abeera taata waabwe ow'omwoyo ebintu bye baali baakola n'ebyabakolebwako mu mubiri byali byaba affectinga ebbanga eryo lyonna nga bikyabagoberera nga baabikola mu mubiri emyaka 10 awe
from webali na yenga bicha abaliko kati tato womuyo yabatasa kubyali mu mubiri na yenga biba affectinze no moyo video yorwa lero nkalubomu mu muntu yakatandiko kuuliriza bible obo kugobera bible nkalubomu nenge ndageza ko kugisolesa amwe teacher by what by bas by what naturally amwe teacher nyizo kubanga sasoma na ye ichumukama ya mpita na chimba nipo tunasoma ye nyiriri bili nenga tuzitegede tatu uomu uomubili ya vera na abana bano nebako nebintu evi uomubili nebiba nyinga nebiba affectinga elaba mu yafaba nyigidi elevi gambori ya vokera kuonga tatu uomubili biyaba tambuli lako nebafa nebi tambuli la kubana babwe nebi tambuli la kujeneration zizawe kubango kufa kuya kobo okuva ku Yakobo okutuka ku Musa waliwo emyaka ngabi kumi naye ekigambo Yakobo kye yali yayogera kuba originisi b'ebika bya Isirayiri ekkumi n'ebibiri byali byakwata abaana baabwe abazzukulu b'abazzukulu baabwe nga bakyatambulira mubiri bye baakola mu mubiri okutuusa taata ow'omwoyo lwe yabasindikirwa n'addayo n'abagagambula ke ebyomubiri ebyali bya affecting omwoyo byali byaba affecting omwoyo n'omubiri kati evudde kugamba nti ogendereranga nnyo ebintu byokola bisobola okukukwata n'ebikunyigiriza n'ebikubuza obutuuliro n'ebikubuza emirembe n'abaana b'abaana b'abaana bo waliwo abapolitisiyans abali abamanyi ku mirembe gya amini ngaolwaliwo tebasobola kwogera kigambo kyonna mu kifo kyonna ekyebyobufuzi waliwo abantu abali abamanyi ku mirembe gy'obote nga tasobola kusitula mutwe naye nga bebaali abamanyi bebaali ba custodians ba politics mu Uganda naye nga n'abazzukulu abaliwo kati tebasobola kwogera kigambo waliwo famire nga bazaala naye olowooza Maria Mungu talina baana mu Uganda talina bantu be lwaki tewaliiwo omuntu gwe tulabanga yava mu famire ya Maria Mungu wakiringa asindika ekigaali waliwo abantu ng'olwaliro ne bwobwogerako bawulira nga siyoriizi nnyingi ezibaliko lwaki mu byobufuzi bya Uganda tetulinaamu famire ya Paulo Muwanga Paulo Muwanga baali bamanyi era famire yaabwe y'abasajja bayivu genda wali emitala Maria Buwama obuuze famire ya Paulo Muwanga webali basajja bamanyi waliwo omusajja omuba muyita Sebutemba ndowooza kati kuba yali musajja mukulu ndowooza Sebutemba kati yafa nejayina abaana olwokuba baali mu buyinza edda baasoma Sebutemba yali ayogera oluzungu eyewaffe eyebuwama eyo bamuleetanga ku masomero okutusomesa bagiyitanga batya kaliyabiki okutusomesa ebiseera eby'omu maaso oyagala kubaaki baki tubuuza mu kilasi baatubuuza gwe nga buli mu nga bamubuuza oyagala bbeera ki gweyagala bbeera ki ng'oyo Sebutemba yazze ng'ayogera oluzungu ayogera mu nnyindo nennyimira ne mugamba njagala kubeera mu poliisi njagala kubeera wa poliisi owa kabi poliisi maani saagamba na poliisi ofisa poliisi maani abaana ne bansekera hwahwahwahwa n'abagamba nedda temuseka muno omwana kyayogedde kituufu owa poliisi asobola okuyimirira mu kolaasi wakati ng'emmotoka edduka n'akola bwati omukono emmotoka neyimirira kozi wamba akasomesa amakulu gwa poliisi genda mu baobbi bange be nasoma nabe ebunja ku primary school bajja kubuulira kubanga nalinda bataata nga wa poliisi nga zange kyenjagala okuba Sebutemba namugamba njagala kuba wa poliisi ya kilaasi yonna neesekamba baagala kuba balooya kati mba noonya siinayo nagwendaba abagamba baagala kuba balooya somanyi baagala kuba bannansi ne bwe mba noonya ku kitimba siina gwendabako noonyeza ba obi ne ba ogize sina gwenda baku nze gwe basigazaayo obagaafa wamawulira yeyongenze eyo ntya ebintu bye baakola omuntu omwe yakola ebintu Paulo Muwanga n'awamba akalulu n'alangirira ebirala kyajja generation Paulo Muwanga baasoma bali awo buwamaawe mitamalia genda oviremu wali mitamalia ku stage obagambe ngenda ku kyume wa Paulo Muwanga bajja kutwala boda boda ejja kutwala wu bwe bakulaga ewa Paulo Muwanga omuntu asembayo kubanga teyasoma wa degree emu omutumbavu atasoma mu lubulu wa Paulo Muwanga wakira ina yaka degree naye toyina wo balaba bye bakola mu mubiri bila bonya abanya n'olwaleero n'abazzukulu kati wulira Bible nsoke ne taata ow'omubiri mu kitabo kya Genesis 40
9. Ulira bulungi. Esuli ana momwenda. Mm. Yakobo na itabana baba sajja nayo garanti mukungane ndio kemba bulie ebili babako munakweze nkomerero. Mukungane mulie mu abana ba Yakobo. Mulire Israeli kitamwe. Mm. Leubeni gwoli mubereberye wange, buyinza bwange, era amaanyi gange mwagasookera. Ekitiibwa ekisinga n'obuyinza obusinga. Omulebe funga amazzi tolisinga. Kubanga walinya ku kitanda kya kitaawo n'okigwagwa waza. Yalinya ku kiriri kyange. Simeoni ne Levi baaluganda. Ebitala byabwe byakulwanyisa by'amaanyi. Gwe ememe yange tojjanga mu lukiiko lwabwe. Gwe ekitiibwa kyange tewegatanga n'ekibiina kyabwe. Kubanga olw'obusungu bwabwe batta omusajja n'olw'eddalu lyabwe batemente olunywa. Taata w'abaana bana bana ba Isirayiri Yakobo yali akaddiye ng'agenda kufa era olunyiriri essuula ye eggwaako ng'afudde. Essuula ye yaana mu mwenda eggwaako ng'afudde bwe yamala okubasalira bonna. Bayibuli egamba ne yeegolola ku buliri n'afa. Bayibuli egambye yafokera ku mubereberyewe gwe yazaala gwe bayita Lawubeni. Namugamba gwe Lubeni. Gwe Lubeni. Gwe mwana wange kitiibwa kyange eky'obuvubuka bwange amaanyi gange agasooka. Naye oli mulebevu ng'amazzi. Ate ndi munyiivu nkulinako ensonga ayisa abaana bonna. Weeraka ku kitanda kyange n'okigwagwa waza. Kati gwe kukulimidde. Yakobo yali musajja w'abakyala nnyo alina ebintu bye byamusobako ng'omuntu awo alina ebyamusobako. Yakolerera omukazi omu ne bamumulimba ate ne bamuwa mukulu w'ono n'akolera ate n'amupakasiza oli omulala naye ne bamumuwa buli gwe bamuwa ne bamuwerako kadaama buli kadaama eyajjanga n'ono gw'awasiza naye n'amwagala n'amuzaalamu abaana kwegamba n'abeera awo. Kati Lubeni olw'okuba ye mwana gwe yasooka okuzaala. Naye nga Yakobo ayongera okuwasa awasa obuwala obuto ogulenzi kukuze gulaba taata akaddiye alesa akawala kato ko Lubeni naye taata kino kyetuwandibanga gwakisusiza ennyo. Lubeni n'addira ku bakataata be eyali omuto wasayizize. Lubeni n'amwagala n'amuzaalamu n'omwana. Lubeni n'azaala omwana mu mukazi wa taata we. Omusajja ne kimuluma Yakobo. Bwe yali ayisa abaana bonna yabulwa ne bwabi banyumiza kati yabanyumiza kira nkoma kafaananyi ng'abaana bonna baabitegeerera awo ku ssaawa esembayo. N'amugamba gwe mwana gwe gwe nkukolimidde kubanga weebaka ku kiriri kyange n'okigwagwa waza. Olabye ekintu kye yakola mu mubiri gwe kikutte. Olabye ekintu kye yakola mu mubiri omubiri kye gwamutuma okukola kati olaba gye kiraze. Obusika bwe yafuna nga kitaawe afa yafunirako ekikolimu. Yafunirako ekikolimu. Ababiri abaddako awo Simeoni ne Levi nabo baali bakambwe nnyo nga baagala okulwanalwana balina ebitala babeera n'ebitala. Bayibuli egambye baateme ente olunywa ente nga terina kye bakoze ate batta n'omusajja. Abaana abo batta omuntu nammwe mwannyiiza. Mwatte ente mwagiteme olunywa ne mumala okuteme ente olunywa ente terina kye bakoze. Tebaliiridde emmere ente terina kye bakoze ne mugisanga wabula mmwe ne mutema butemi. Ate ne mutta n'omusajja. Nammwe obwo busungu bwammwe nawabona abagamba ekigambo. Kati bw'osoma essuula eyo yenna buli muntu kye yamwogerako kyamutuukako. Era bwe baali babonaabona baabonaabonera mu bigambo bye yabagamba okusinziira ku bye baali bakoze mu mwoyo mu mubiri nebibabonyaabonya. Kati bano ba Lawubeni, Lawubeni gwayogerako n'afa naye abaana be abaasigala ab'ekika kye kubanga abo abaana buli mwana yatandika ekika. Abaana bonna nga bwe yaboogera buli mwana yatandika ekika. Kati buli kika ekiva mu oyo omwana kyagoberera ekyo kye baamwogerako. Kakati olw'obudde katusoke tugendeko mu kitabo abo ba babiri gundi aba basatu mazobba kulaga
nebija kugirako. In fact bwe yali ngajirawo Yuda yamwogerako bwono osoma okukkirira ennyo obansome obannange byonna tubisome tubimaleyo ng'obudde bugenda. Yagamba Yuda n'amugamba gwe Yuda banno bonna bajja kufukamirira ogenda bakulira bonna bagenda kubeera nga gwe obukulembeze buva mu gwe Yuda mpaka Siiro lwalijja. Ebintu byonna bye yaboogerako future. N'agamba gwe empologoma ya Yuda oli mpologoma gwe era gw'ojja okukola bw'oti obukulembeze bunaavanga awo gwe mpaka Siiro lwalijja ensi gw'erinze. Yakobo yali agenda kufa n'alagula Yesu. Yakobo ng'agenda kufa yalagula Yesu nga waakuva mu kika kya Yuda mpaka Siiro lwalijja. Era bw'onoosanga olunyiriri olwo lumaakinge koosirike obwo bwali bunnabbi nakugamba endagaano enkadde yonna yajja eragula Yesu. Musa yalagula Yesu nga agenda ku lusozi waggulu n'akola emikono ng'omusaalaba obudde okuziba nga balwana n'Abamereki. Yoswa ali wansi akyanga kitala, ono ali ku lusozi waggulu abambye emikono asobole okufuna amaanyi. Oli owa wansi afuna amaanyi. Emisota ne gibatemera mu ddungu. Katonda n'amugamba kola omusota ogw'ekikomo oguwanike ku musaalaba waggulu ku mulongooti waggulu buli agutunulako awone. Endagaano enkadde yajja eranga Yesu mu bintu eby'enjawulo. Era Yakobo bwe yali afa yamulanga nti paka Siiro lwalijja. Anyweze ebigambo bino ebiva mu kika kya Yuda. Era bw'ono osoma ekitabo kya Yokaana mmeka? Luka 2:3 awo waliwo amannya nga bakugirira ebika bya bajjajja ba Yesu ne bakugamba Yesu mutabani wa Yozefu muzzukulu wa bajja bakugoberera olunyiriri olwo lwonna n'owulira nti muzzukulu wa Yuda bw'ava mu Yuda adda ku Yakobo bw'ava ku Yakobo adda ku Isaka bw'ava ku Isaka nadda ku Ibulayimu bw'ava ku Ibulayimu nadda ku Tera bw'ava ku Tera nadda ku Nakoli bw'ava ku Nakoli najjawo ku Banuwa najja n'akomawo ku Adamu. Gende obisome awantu awo bw'osomawo olabanga awakubowa kubanga bagamba mutabani wa gundi waliwo amannya nga 8 kati gwe bw'obisomo birabanga ebitalina makulu naye biyina amakulu ky'ova olaba nsibanga nga mbakuutira Abaganda muddeeyo ku nnono ez'okumanyagana. Mudemu mutuuze nkiiko. Kyovola ba Museveni buli lukiiko agamba tumale kusaba poliisi. Baabanyarwanda batuula. Juusi gundi yagambye nabalaga wana akatambi nga mukasambidde ne omusajja w'omu Buganda ono mu Buganda bamuyitani Kalemani bamuyitani. Omusajja akiikirira Abanyarwanda ku lukiiko lwa Buganda yali owa Abanyarwanda Task Force. Yani mumuzijukize nyine ebintu bingi ku mutwe ebinkutte. Kayitana yagamba tutuuze enkiiko z'Abanyarwanda mu Uganda yonna buli wamu era tewali we tutatuuse ezaabwe bazituuza ddi. Ne mukasambidde n'akiddamu n'agamba tutudde mu nkiiko era tukyatuula tutambudde Uganda yonna nga twogera n'Abanyarwanda wabula ffe tebatukkiriza kutuula. Kyovula empisa eyo bwefeeya abaana ne bamanyagana mutabani wa gundi muzukulu wa gundi bw'ogaana enkya Ebeni bwandeeteranga muwalawo ng'amuwasiza ng'ate oli baba wa mukodemi wa kojja wange tokuba ku ssimu yange ng'abaana beewasiza tokuba gwe bireke. Abazadde ffe tulina okubikola tunyweze ennyiriri ezo tunyweze ebika tunyweze ennono zaffe. So baba nyarwanda batula kuba bamanya amaanyi agali mu kutuula mmwe bwe mutuula nga poliisi ano olukiiko teruli mateeka mulina okutegeeza ku poliisi bo baba bagenda okutuula bategeeza ku poliisi babikola kutumenya kutuggyako kye tulina okusobola okunyweza ebyaffe kuba buli bwe mutuula ne mugako kyemuteeseza kinywera. Kyovula baba tukozesa nnyo ffe ne twebaka ekiro nga tukooye baba takola misana bone batuula ekiro bone batuteeseza ne batuwa zironi ne batukuba obutayimbwa ne bakola biki kubanga batufuula bize bone bafuna tayimu ezikola ebyabwe. Ebyo byonna bitugasa ondabanga atali mu kigambo naye ndi mu kigambo kati bwoba ogamba nti siri mu kigambo kati kanzireyo mu kigambo wali mu Bayibuli.
Bible yagambye Yakobo nakolimira abaana be olw'ebintu bye baakola eby'omubiri nebiba affecting naye omulembe gwa Musa bwe gumala okutuuka bamaze okuva mu busibe batambula bali mu ddungu bajja bagenda kuyingira ensi ensuubize ng'eki ebintu bye baakola mu mubiri bikyababonyaabonya kaakati katusooke tuddeko ko mu kitabo ky'ekyamateeka essuula 33 ekyamateeka essuula 33 Bayibuli egamba bw'eti era guno gwe mukisa Musa omusajja wa Katonda gwe yasabira abaana ba Isirayiri nga tannaba kufa eri taata ow'omubiri yasaba anaatera okufa taata oli ow'omubiri Yakobo bwe yali asabira abaana be yasaba ku kalasiti ng'agenda kufa ye yafiira mu ssuula eyo ate wano wo Musa afiira mu ssuula eddako olabye omwoyo n'omubiri bwe bitambula taata ow'omubiri yafa agenda kusaba kati wulira taata ow'omwoyo ayogera nti mukama yava ku Sinaayi era yabagolokokera ng'ava ku Seyiri yamasamasa okuva ku lusozi Palani n'ava eri obukuumi bw'abatukuvu omukono gwe ogwa ddyo kwaliko amateeka ag'omuliro gye bali weewaawo ayagala amawanga abatukuvu bonna abali mu mukono gwo ne batuula ku bigere ebyo buli muntu ali weewa ku bigambo byo Musa yatulagira amateeka obusika obw'ekibiina kya Yakobo era yali kabaka mu Yesuluuni emitwe gy'abantu bwe baakuŋŋaanyizibwa ebika byonna ebya Isirayiri wamu Lewubeeni abenga omulamu alemenga okufa naye abasajja be babenga batono era guno gwe mukisa gwa Yakobo bwe yali asabira abaana be yasooka ku Lubeeni n'amugamba Lubeeni weebaka ku kiriri kyange ojja kubeera ddala munafunga amazzi n'amusabira obutayala taata ow'omwoyo Musa nga natera okufa n'ajjukira nti alina ebintu by'agenda okulekawo ebibonyaabonya abaana bano naye nga tabijjeewo n'amugamba Lubeeni beera mulamu Lubeeni beera mulamu n'amusabirwa okuzza obulamu mu kika kya Lubeeni luli Lubeeni baamusabira ali omu bw'ati ng'ali omu wano bali mu kikuluupu ky'abantu 7 naye nga baava mu Lubeeni ng'ekintu Lubeeni kye yakola kiri ku baana be ky'ova olaba buli lw'owulira nga twogera ku bannaddiini waliwo amaanyi againvestingibwa mu bo agasobola okuggyawo ekintu ekinene ekiri ku ggwanga Uganda basobola okusimbula ekintu ekikutte kuba Mukama yakibawa kiri wansi w'olulimi lwabwe ekintu Yakobo kye yateeka ku baana be n'olulimi omusajja wa Katonda Musa yakijja ku baana bano ng'akozesa olulimi obuyinza bw'omusajja wa Katonda busobola okuggyawo ekintu ne bw'oba wazaalibwa nakyo kyabulabe nnyo abasajja ba Katonda olwaleero waliwo munsindikidde omusajja omu abadde asomesa mbw'oba abadde ku watoto kyaki mumunsindikidde abadde asomesa enjiri ye bw'ogiwulira eringa ennungi bw'oba togigenze wala tosobola kumanya biki byayogedde agambye ekibonyaabonya Uganda twagaana okukkiriza Yesu okuba omulokozi waffe Uganda nnyonoonyi nnyo ky'ogamba Uganda yesinga obwonoonyi mu nsi yonna gwe musajja gwe gw'owokuwa toto kyaki kati ate olwo India erina miliyoni y'abakatonda India erina miliyoni z'abakatonda simanyi Lord Shiva Lord simanyi biki Lord Krishna Lord simanyi biki Lord biki bayina bikatonda ne Katonda w'eggulu bamumanyimu katini n'abamu tebamumanyi ne Yesu tebamumanyi bamanyi Lord Shiva bamanyi mpologoma bayina ne Katonda ante eri tebali ante bazisinza nga Katonda bagenda mu kati banatera okutuuka mu first world countries bagenda mu first world abatamanyi ky'ogamba Uganda yennyono onefe yennyo gwe gusajja gwe ate olwo abachina mbuzi ate abachina kati agezaako okukulaga nti ekyo ky'ekizibu ekigaanye Uganda okutereera olimba ekyo si kituufu waliyo ensi ezitasembezanga na Yesu kuba mulokozi waabwe wulira mutugamba Museveni ne mukazi we balokole Uganda eyamini omusiraamu yali mata okusinga Uganda eyamuka Museveni ne Museveni abalokole mutetwakkiriza Yesu kuba mulokozi waffe gusajja gw'olimba ebyo bya bulimba
katatomo yensi za warabu zino Dubai ya kiliza Yesu kubumu lukuzi wayo Dubai ya kiliza Yesu kubumu lukuzi wayo Ochimani nchi amini ya wat Dubai obu yami Uwaliwe ate mwebali kunsho ya lingira bintu mwebali nyobede Agambye mbo kutambro genda kuparlamenti sisha chidja wenguzi Kubanga nabo benyini ababatambula genda ku parliament okujja wenguzi akawungezi baba balabyemu ku polisi polisi bakirizo okutambula era polisi nga nabo bajiwadde nguzi okitegedde naye ngiri eyo bwogiwulira tosobola kutegeera nnyo bwoba tobigenderedde tomanya nti ono omusajja mutume okujja okumalamu abantu amaanyi kyogamba mu nsi yo naffe tusinga okwonoona Katonda sigambye nti bannayuganda batukuvu Yesu Katonda ya negotiatinga ne Ibrahimu ne batuka ku batukuvu bameka basatu babiri omu bajja bakana mugamba iranja kusonywa ekibuga ekyo kyogamba mu Uganda Uganda gwawo bwekyo lwa kubanga tetwasembeza Yesu kuba mulokozi waffe Yesu alizo kubanga alina byatuvuna na sigamba nti ntino tuli batukirivu nnyo naye ebikolwa byaffe byebisanyawo Uganda temutulimba Museveni ne mukazi we mutugamba mbuno balokole bawalaba abwe basumba ate Katonda atu Katonda abeera atuvunana kyate ekirala okutubonyabonya nga first family nga mutugamba bakiriza Yesu okuba mulokozi waabwe ebyebisajja byonna bya Museveni bibalimba era bashyalingidde akandi ogugudde obuntu obumwe balinnyo Waliwo omuyanshe yalingidde gundi yonna video namba na ngamba yiyo bitandikire mutendo obitwale mukusinza genda naye otuka mu dakika na muzizo ekigambo kiri awo waliwo abantu medde yo butundu tundu ne ngamba lengero omukwere gono ate ke kintegezeza anti bantu mwe bintu bino kati era omwangambye pastor ze sirimu gobera zinyo naye bano abasajja batemu bano abasajja babbi ensi za abawarabu ezitalina yo Yesu mu bo zote ziriyo ziri mu byosinga fe Bwe mutwe bwe muyambaka abanyarwanda okutuma rawo obwo bulimba kitufu mukama inzo okubanga tulina kensonga naye okubona abona kwegwanga okutuukawo tuyina bya tulina okutereeza mu mubiri tukwate mutwe mukubwa musakuzo tukwate famile tugisaleko omutwe tubasaleke emitwe tubawole tubooce omusajja yateeseza ku Friday n'agamba tukwate ba MP tubakubye emisakuzo tumale tubateekemu ebipiira tubooce Uganda efune emirembe ekyo kye kisigalidde Rawlings Uwa gana kuyari atereza gana. Ya kuata banda biya bufuza abu baampuga bunda na haba kuata. Abu opposition ni government. Na haba teka mchizimbe bunda na haba marawu. Bunda ya haba marawu gana nefu ni mireme. Besije ne grupu ye haba mazemu yobufuzi emyaka ejo yunanga baya haba kumuseveni. Na haba line museveni. Basana kukwata kuocha. Uganda isigari kubwalu tutandika abantu abensa. Kubanga bisajja mwe mutukoze bubi. Mwe problemu ya Uganda mwe bampuga. Sibo kusumba kugambi embuno. Uganda ya gano kukiza Yesu kubwa mulokozi wayo. China erimu first world. Omani China yakiza Yesu kubwa mulokozi wayo. Oba mwarevuga mwabagege nyo mwabaina zifa mwabaina zichi mwe musingo kubanga mwe makiriza Yesu kuba mulokoze wawe mwabali mu first world mu Uganda mulimu abantu abali mu first world life nenge gwanga jito lina batuka yo mu Uganda mulimu abagagga abasinga Uganda obugagga mu mwazi jawa wamba ulira omusajja nagamba Ruben ibera mulamu o Tata wa Isirayiri owomwoyo atandika okutagulula kubanga buli mwana kitaawe yamuwa omukisa okusinziira ku bikolwa bye bye yali akola ng'abaana bw'abalaba awaka. Ategenderera nnyo omuzadde nga nyina sisita wange bamwogereko bannange tankuba empi tata uyu sisita wange twakula awaka. Naye muganda wange omu yali omwana oli yali yagala okulima ng'atutamye okulima yatukubye emiggo. Feba kulube, tugeze kulube mbinga ya lima na atu soru mbirwe. Nganze ndiye liye mbame. Nganze nase mbye doru nze baku mbimigo joku lima. Bane ngo mwana. Nibaka kare kwe, katugwe wili wali wano utudu mwana unu. Uko oru mbiru kule mbiru kia mtogo. Ye na alimu oru mbiru nalutu usane. Bale yoka baka nya ganze. Nibaka bane ban sota kuhoku lima. Umwana uyu, jari kuchara lima. Jari yo ulamu buwe senteze, ulamu buwe alanawe, aba wele demu nkumbi. Kakati nina sister wange. Ye nebakola awo omudaala nebamuterawo ye yasekanga pani mandazi kusala matoke biwago kulenga nyanya nga ye yafuga finance ya waka
nabira ku mudala awo yewe yakulira era nabo bantu tabamanyi nnyo waliwo olumu lwe tunyumya ku bintu nga ne bitunyumya tabimanyi kuba ye yabeeranga awo ku mudala kuba ye yagenda okulaakula mwawo nga tufunyewaawo ku gundigundi tukolayo ku business kati nze nasombanga amatoko gagye buwama nenvuga egadi nenga somba nenga leeta ebunja kkone nsubula emwanyi ogenda okulaba nga muzeeyi buli mwana kkubo lye yamukwasa bwe wabawo ebyokugenda okukwata ababbi kugenda kukuuma nze nkwate emmundu sengenda ne muzeeyi n'alyoka atula wali ne banene nensooka ne wa position wano saidi saagala muntu asala togenda wafaane katongole nga tongambye ee bannaye mukama katonda ogenda okulaba omuzadde buli mwana balina engeri gye baidentifayinga ng'abaana era ogenda okulaba ng'omwana ali mu makubo g'abazadde ge baamulabamu kintu kye baamuteekamu era olwaleero sista waffe ali mu ebyo yaali mu bya bizinensi yaali mu bya bizinensi kutunda kino kutunda kiri gwe bwoba obuliddwa akatimba k'ensiri mukubire bw'oba onoonya amagalo mukubire wabula bw'oba onoonya olwebyo mukubire bw'oba onoonya ekintu kyonna mu uganda gwe tofaayo bw'oba oyagala we batunda amatooka agengedde mukubire bw'oba oyagala we batunda muwogo mukubire bw'oba oyagala we batunda eddagala ly'ennyanja mukubire bw'oba oyagala we batunda gwe kyonna kyoyagala gwe kyonna kyoyagala gwe mukubire gwe ngamba nkwesimu y'omukubire yaali awo wa bizinensi abeera atudde yaali mu bizinensi amanyi gye batunda amagalo amanyi gye batunda obutimba bw'ensiri amanyi gye batunda eddagala ly'ennyanja amanyi gye batunda eddagala lino ery'abantu amanyi gye batunda enku ayinza okuguza oyagala firigi enkadde kadde etakola naye ng'ogyagala ajja gikuwa oyagala ekola ng'ennyogoza nnyonnyonnyo nga mazzi tosobola ganywa ajja gikuwa oyagala by'emmotoka enkadde kadde nga yakusindika ajja gikuwa oyagala empya nga yo yevuga yokka ajja gikuwa yalingawo ku mudaala nga ani capati paani mandaazi ku mbere ng'ebinyeebwa kasooli kasooli omufumbe tusanga afumbye nga nze muteeka mu kibookisi nga nvuga anyway buli kintu ky'okola mu mubiri kirina kikwaffectinga ku mwoyo kubanga omubiri omulamu gubeera mu mwoyo omulamu kati oli gwe yakolimira olw'ebikolwa bye taata wo w'omubiri amukolimidde gwe mwana gwe webaka ku kiriri kyange nkukolimidde katusooke tuddeyo kubanga ebyo bw'onoomala okusoma ebyo ojja kubikwasaganya byonna enyiriri ze tunaaba tusomye Yakobo n'ayita abaana b'abasajja n'ayogera nti mukuŋŋaane ndyoke mbabuulire ebiri babaako nnaku ez'enkomerero mukuŋŋaane muwuliremu abaana ba Yakobo muwulire Isirayiri kitammwe Lewubeeni gw'oli mubereberye wange buyinza bwange era amaanyi gange mwe gasookera ekitiibwa ekisinga n'obuyinza obusinga omulebevu ng'amazzi tolisinga kubanga walinnya ku kitanda kya kitaawo n'okigwagwawaza yalinnya ku kiriri kyange wandibadde kitiibwa kyange wandibadde w'amaanyi wandibadde gwasinga naye togenda kusinga tolisinga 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 kubanga wakola ekintu ekintu kino yakikola mu mubiri neyebaka ku mukataata we n'akikola mu mubiri kati kimukutte kigenze ku mwoyo kati okirabye kikutte mwoyo kati wayitawo emyaka ebikumi kiikino tuzeeyera tuzeeyo mu kyamateeka tuzeeyo mu kyamateeka 33 Esule ya 33 era guno gwe mukisa Musa omusajja wa Katonda gwe yasabira abaana ba Isirayiri nga tannaba kufa kitaabu oli abasabira mukisa mu nsi ey'omubiri naye era n'ey'omwoyo agenda kufa ne taata ow'omwoyo wuuno naye alina by'ayogera n'ayogera nti mukama yava ku Sinaayi era yabagolokokera ng'ava ku Seyiri yamasamasa okuva ku lusozi Palani n'ava eri obukumi bw'abatukuvu omukono gwe ogwa ddyo kwaliko amateeka ag'omuliro gye bali weewaawo ayagala amawanga abatukuve bonna abali mu mukono gwo ne batuula ku bigere ebyo buli muntu ali weebwa ku bigambo byo Musa yatulagira amateeka obusika obw'ekibiina kya Yakobo era yali kabaka mu Yesuluuni emitwe gy'abantu bwe baakuŋŋaanyizibwa ebika byonna ebya Isirayiri wamu Lewubeeni abenga omulamu nti mbakuŋŋaanyiza ne ku luno nga kitammwe bwe yakuŋŋaanya bali be mwavaamu olunaku luno ekitiibwa olw'abavubuka erinnya eryange nze mubalanga Charles sipiika w'eggombola lyemakinge wanoweera mutambude ne kansala kundange aveeri mu parishi esambya mujjukira bulungi nga fe tetunafuna parishi esambya yali etutwala
Uluyamu nite nambuwa wabu kalanga masipika mida kenda nambuwe. Kwanza kwa wazala kansala. Ele ngeja pisa mina soka muwe akanda soka wabuzeko. Sika simu ayogila kamuwe asoka wabuzeko. Abonga no mkama mluji. Ohude wona. Ohude wona. Ohude wona. Ohude wona. Ohude wona. Ohude wona. Macho zuku bilango ojude. Fendo ya tuli bakulembeze na tuli bavubuka banamwe era batubera mumwe banange tuba tuli mu banafe obato weko mama obato weska sonno mbeka za enteka teka enuji enyo ebate eyanga madala onako lwalero zeka saranga mpira anix kansalo mchala atwala ebendo bendo edansambia sentu sija kubamu ogezu walu naku wabulangu ina kusaba oyo aliza miona abakule mbele mwina jemangu de neyanza nyo neyanza ige mwaba loku kulimuza sewa right on your own kondea mkwende tune neyanza MC wako ze Uganda mbone TV magezo mwa kazi ya akaliko kale iyo na ye mbande awo mwenatambude na lena pusa obaka presidenti agambe batuseko kulamu sakwe ngatuga amba people power our power our power people power people power our power presidenti lomba tisagwani sentamu abatumide atene ya kende mwekelezia okutende lizo mkwosi banani batusu banani Chamwendo okwenjo ingemsera yafe Chiruti nyo amafuka Okunga na munu Nibate kilo kwezo mizraso moza Nibate kere so geswa kwa la maso Nibate kumitiriza munu kulebeze webalimu Mpono nibate kono kulebeze wawe Tuchukile Bible bafana zibatuwa kubali batusomesa batu gamba ebisera yonatu utamuhisi kwa alibato netukula netufuka wakuka atine natu gela kandiwa awo tusalila tukoneze okufuka wafenga tu umalilia kwa hali ebisera chikila tuka katetuli wakuka mjitu kilanga nafe picha aliwano kwa hali langa komu pili wedi gamili umula Tumela yon kuna nolwaba kubuka. Netumela kono mungu mpaka ezenja ulo. Netumela kono msomo ezenja ulo. Natuwe kubuka niya kubuka wafi. Awo nebalisa nama kubuka nesama kubuka. Wamone papyoni wafi. Olo kuroza no kuteka teke songa mweti. Mwetu sepile emu sama gamba. Chibuti nyo mfugo kuberangu inamu akantu mkawalibu. Na mwini mungu kasete. Chibuti nyo mfugo ni mfuguka yeko uliza. Wando ni mfuguka mgo inamani oge ulila. Juki na sigu aso usimu mfuguka. Musalamu inamani wani mkule komiti ya tegese mungano banani. Ezeka usimala kaputu baka mkwani tele kamele. Okuteka teke chintu chino wechi sichangu Neba za panushie kansanga Uroku wanga kutembezi Abafuka ibati Metaniko kulaba kuiba la wechi Ngena bati ukiza Echini chendizeko Echini wano Echini watakana Nero jivatu sindi kamo NUP Okufuka Kuku watakana Mundini wano Atini kwa kamaka Nero jituli
temuongo tamwe nyingire mkulembeze kwa wika pereze kwa angali ya kwe unzendo jemwansi indika okwela angali kansala atene kuka spika we kumbali makini chitufu jendi nesa ukana kona mwe wika somoza na ngeni somoza nenzo kwe wanoda nafuka arapi wa mwe fina tulimugu wame tulimugu sibe tuina fina somoza nengo munga utuwa tuwe kute kakuta mbila wamu katetuwe ite mungwe katusinjo wase Uganda kuso woku zimba kwanga jafu kakansanga wezi nge parish temulanga kansanga zinde orombuba bakulangana mungi bau isinganya bau angana etikiba mkulembeze wona oni wakole insomina agamba kazileke bali oni wakole chichamu na uza mkamaru wa mkuluwe cha mkama chiba kuti ya mnamu wa mbuka neba za elito ni mbandewa nengenda kusaba unze sayi msebunamba kunyenda kufuwa kwa kuwali wa kwa basi muzikiriza elito ni vinti nyo mparish vinti nyo mufikariyeti nenda kusaba sama mbuka aliwalina mbuka chetugendo mkola mumbela nga wechari wo edda na mienda kugamba kwa tenenda mabuka ni saba mabuka usama ndeto mienda kuteka wechi yamu paru shizo na ezimu vikari jensa ambia suwe china mabuka dinare jensa ambia gapiwa mune father father chiko zisimula mabuka na mabuka wala waka stakeholders nisele nongela teka uke nje namba bakompiti nge nawe tuwali yeta umasono wali ya banga kama tuwali jama wama kambia kusina masina maganda kwa pimba nimba za dili tukompiti nge mutikane tia tulabe anaba umuangu simubele yu kumula editore yafu nolwe ligambe yo we malikumpuliza sigade nina uva wangachi yao speaker we kumula lima kine